Abakyala ab'enjawulo okuva mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka olwaleero bakuŋŋaanidde mu ssaza ly'e Mawokota okukuza olunaku lwabwe mu butongole. Omugenyi ow'enjawulo ku lunaku luno abadde maama wa Buganda Nnabagereka Sylvia Nagginda era nga yaniriziddwa minisita w'ekikula ky'abantu n'obutonde bw'ensi Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo Nassejje, minisita w'ebyenjigiriza, obuweereza n'embeera z'abantu Oweekitiibwa Cotilida Nakate n'abalala. Bano basoose kumutendereza olw'ekitiibwa kye yaleeta mu bakyala ba Buganda okuva lwe yajja mu bulamu bwa Ssaabasajja. Anti laba we tutuuse maama, laba laba obukulembeze bw'abakyala, laba abakyala tebakyetya, abakyala bavaayo ne bazina ne basanyuka. Mu bubaka bwe, Maama Nnabagereka Asabye abakyala bonna abali mu bukulembeze okwefumiitiriza ku bukulembeze obwabaweebwa na butya bwe basobola okubweyambisa okuyamba abantu. Omukyala bw'obeera omukulembeze, obukulembeze obwo obutwala otya? Obweyagaliramu bweyagalizi nti ggwe mukulembeze olina ekyo ekitiibwa oba okimanya muli nti babukuwadde osobole okuweereza abantu abalala abo b'okulembera? Ono abasoomoozezza okulekanga omukululo mu bukulembeze wakiri wabeewo ebiboogerwako ng'obukulembeze bwabwe buweddeko. Ki ky'oyongera ku banno abo b'okulembera mu kifo ky'okulemberamu? Ebyo tulina okubyebuuzangako nga tufunye ebitiibwa ebyo. Ku nsonga y'abakyala abali mu by'obusuubuzi, maama abasabye obuteesigaliza magezi wabula bagagabaneko ne bannaabwe bonna okusitukira awamu. Bangi nnyo era wano tulabye balina ebyenfuna ebyobusuubuzi bye bakola, naye bw'oba nga olina ky'oyize gwe ky'olaba ogenda n'onyumizaako ne banno oba n'okiyigiriza banno. Ono era avumiridde abakyala abataagala kwegatta na bannaabwe okwekulaakulanya nga buli kimu bakyeyagaliza bokka. Bw'oba ofunye akatale obuulirako banno oba ogamba nti kako wekka. Bwe mukolera awamu bibaamu omugaso n'akatale ako kaba kagejja ne musobola mwenna okuba nga musapulayingayo ebintu eby'enjawulo. Abamu ku bakyala abeetabye ku mukolo guno basabye bannaabwe okwegatta ng'ekitole okusobola okutwala Obuganda mu maaso. Nkubiriza abakyala bonna nti twegatte tubeere bumu tusobole okutwala Buganda yaffe mu maaso. Abakyala twenyigire nnyo mu bukulembeze. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo bangi okubadde bannaddiini, bannabyabufuzi ssaako n'abavudde mu maka g'obwapulezidenti nga bakiikiriddwa Joseph Ssaava Mukasa. Congratulations.